Okay, Omiza Gamechino, I'm trying to stop lying, but it is not easy. How can I stop? Nagama, my parents know I'm graduating soon, but I have rejects, and I'm afraid to tell them because they will abuse me and call me stupid and fall many times. What should I do? Pastor. Omwana tayagala kulimba era agezaako buli kaseera ave mu bintu by'okulimba naye kikyaganye akola atya agambye nti bazadde be bamusuubira okuba nga munnange atikkirwa mu bwangu ddala naye kati mbu ati yafunye ziriteeke kwe kuddamu ebyo yagudde ebimu kwe kugwa ebimu ayina bye yagudde ndozo bimwetaagisa ate kuddamu mwaka mulala n'agamba nti naye kati atya okubabuulira kubanga bajja kumuvuma bamuyita omusiru omugwagwa emirundi mingi gyatayinza nakubala kati yeebuuza akola atya kyatidde muyita musiru mugwagwa ate nga mugezi kati olwo graduation tukole amangu anti kalantiini yatwanguyiza ebintu tebeetaaga bantu bangi tukoze tutyawo kakati nze mbadde nteesa nti engeri gy'ogaanye nti ogezaako okudduka kulimba kwegamba kyekiseera okukala kati amaaso ba kino kyandiba ekigezo nga kikujjidde si kitono eyo pepa yennyini gy'ogenda okukola esingana zino z'obadde okola emakerere ezaagaanye kigezo ku luno nno kino kivuddewa kivudde wa mukama era nkusaba ofube okulaba nga tokigwa owangule kyonna ekiyimiridde mu maaso go kubanga ekyokuyita omusiru kituufu bajja kuyita musiru naye of course nga omuzadde liryani omwana bw'asoma obubi tosanyuka ekyo kibaawo kituufu nnyo n'abazadde njagala kati weeteeke mu bigere by'abazadde singa gwe abadde omuzadde tewali muzadde asanyuka kubanga omwana bw'agenda asoma ogenda atuuka kati omwana bw'atuuka ku yunivasite otandika okubala emyaka egisigadde nogandi eho kati amazeeko ogusoka amazeeko ogwokubiri kati bw'atuuka mu gusemba y'owulira nga oyina ekintu ky'otikulwa kati eyo ye pressure n'abazadde gye baliko bayirawo kyenjagala otegeere bawulira nga kati saawa yakuwummula kati bw'oleeta amawulire nti ate wafunyeemu retakes weru gayinza obutabasanyusa ngaera omuzadde naye ate tekigenda bayisa bubi nnyo kubanga basobodde okugumiinkiriza ebbanga lyonna gwate biki byoyiseemu bali bazadde so ekyo saagala tukitunuulire bwe kityo n'ekirala okugwa makerere tekitegeeza nti oli musiru obusiru bw'abaana ba katonda tetubulabira ku makerere notes obusiru bw'abaana kati ate nno singa onoolimba wano kati ogenda kubeera musiru mu maaso ga mukama ng'alimbye kati bano bo makerere kati gwe balabanga amagezi oba obusiru naye ate kati kino ekiyimiridde nze ndaba kisingako okubeera omusiru mu maaso g'abantu naye ate mu maaso ga mukama n'obeera omugezi kubanga bw'onooyita testi eno ogenda kuba mugezi nnyo mu maaso ga katonda ekintu ekirala kyenjagala oleme kwerabira nti ekintu kyonna ky'otandise n'okulimba okikuuma na kulimba so senga olimba abazadde kati olunaku lwa graduation bwe lunaatuuka ogenda bagamba otya tuzuukirabazadde beetaagisaawo abazadde tolina bota ate kati graduation ziriryani baziranga ku tv balanga ne bagamba nti graduation yeemakerere giyo yabaddewo abaana abagraduatinze ne ku mawulire kati abazadde baba batudde bwe bati nga balaba graduation abaana bambadde ebikofiira nga beebuuza ye ate n'omuzadde ng'ayina omwana emakerere liryani abaamanyi ebifaayo era bw'omugamba nti wamala kati aba alinze graduation yaddi ne bw'aba teyasoma ekyo tekimwetaagisa kuba nti yasoma oba teyasoma aba abitegeera kati abazadde abo oli bagamba ki ng'essaawa ya graduation etuuse
Oli baganti bera bide kuteka linyali yange kuli wachi. Obo chitegete. No kuli imbo kuli imbi chuka. Kati kwenga tegeta mazima. Chifumalake mirembe. Bomaro kulimba omoyo mutuku batandi ko kulumirize ekibi kubanga Isaya 5:7 lunyiro lwa 21 Isaya 5:7 olunyiro lwa 21 Bible egamba nti tewali mirembe bwayogera Katonda wange eri ababi eri ababi tewali mirembe ojja kulimba abazadde abo neka nkubuulire togenda kufuna mirembe mu mutima gwo so ng'ate bw'ono oyogera amazima ojja kusigala ng'ofunye emirembe ne bwe banaayogera era bagenda kwogera akaseera katono basirike ate nno oyinza n'okulooza nti bagenda kuyomba naye ate mwatu ne batakola ki ne batayomba kulooza bitegeera sigwa soose retakes zibeerayo sikuwa sose hira bantu banji nyaba kuzo retex na dayo naziita hicho nechigwa so mze vati ngamba uleme kwezi mida kunyate buwa kubanga tutelete mumaso gamu kama ate narimbie ate bumalo kulimba kati ate time ya graduation oyeye ate chirimbe chidala ulimbe kugamba buli ogendengo yongera chirimbo kuchirimbo jukira yu moyo mtu kubabera wana atani kukulu miriza ate jintu chiba itakulimba biebi muku vintu Katonda biachawa biata sobola kugumi inkiriza in fact Bible yebi ita biamuzizo tuka mangumu ngele sule yu mkaga olunyiri olwe kuminu mkaga na olwe kuminu msafu olulimi olulimba you become an abomination before God. Engero esule ye 11 eyo mukaga sorry abanyira 10 na mukaga 10 na musanu no engero mukaga esule ye 11 yes olunyiriri sorry engere sura ya mukaga olunyiriri olwe 11 no olwe 17 Bible ekamandi waliwo ebigambo mukaga mukama byachawa wewawo musanvu byamuzizo jali kugamba tasobola bigu minkiriza olunyiri olwe 17 lugamba lutya bintu kyebyo ekimu kubyo gemasa agamalala era na muno kino kyokola mulimu elementi ya malala kugamba oyagala bakutegeere nti oli mugezi naye nga ate byaganye niye kyokugwa pepa tekitegeeza nti oli musiru by the way omanyi diriani waliwo kyetwayita ngedda wachitanga being outspotted something like that kwegamba nosome ebintu nga bidala ne basettinga ne baleta namba ne bazijja mu area jota asomye kwegamba nomaliriza ngo olabikanga atasomanga konenga ate wasomi yes ekyo kibaawo abazadde ako bwe baba basoma ko baba bakitegeera no tuka kupepa nga mbutufu okusoma wasomi denge vitu vye wasomi kati vye balese kati olusi ya vera nga buvezi chan kwe gamba onakulumuli liyani oba yali kilasi chisi jukida na kujukida danyo nalinchata wanane subject seda manyitu wasoma nge vitu aha oba yali senior tu kakati nga waliko subject bali bajita political education political education kati subject yeyo ne tutuuka mu finals banango omoyo mtu kupateko kuba ye yaliwo kuba kiri gwataba moyo mtu kuvute wali kirala twali tugenda mu paper omanye ye sawe simba ye yunga mtu mukola final touches ne ndi okankwate ekitabu ne nsome namba zali bbiri bweziti sijesiriera bida yali ya nensoma oluyimba lw'eggwanga ngendo okutuuka ku pepa ng'ekibuuzo kigamba wandiika oluyimba lwe ku ssaawa esembayo ennamba zaali 4 ng'oli supposed okulondako ennamba 2 nze ku ssaawa esembayo nensoma ebibuuzo 2
ngendo okutuuka ku paper ngezo question ze bitize nsomye nga bye bibuzo bye basettinze ekiri ekibuzo ekirala oba kyali kikwata ku ki ne ndyoka ntuula wansi ne nsooka nzisa n'omukka ekikowe nempandiika oluyimba lw'eggwanga awali full stop awali koma kugamba nafuluma pepa nga ndabira ddala mpise naye nga Katonda yakimpangira mu ssaawa esembayo ekibuuzo singa bye nasoma si bye baaleeta kati wano namaliriza nfuuse mugezi era pepa nagiyitira waggulu nnyo kubakuba abasomesa oluusi babeeramu oba naki kugamba awulira ng'okuwa ekikumi kimutawaanya nakuwa kyenda mu mwenda era naamaliriza nga kizekize you know the handwriting you know the approach you know kugamba era anoonya obuntuntu kati yamaliriza era ayina makisawo zagenza salasala naye era kale nafuna distinction yange okay tenga kintu kya mwoyo omutukuvu yampangira bupangize ku ssaawa eyesembayo nempita pepa kati ono ekyokubanga yagudde pepa kiri kireme kutwala nti oli musiru kubanga amazima gali nti eyo yali just lakambi ekibuuzo noto nekijja nga tewakisomye n'ebitulumba mu biseera by'ebigezo bingi pressure kawula byani byonna bi ate kawula okay kituufu kawula asobola okujja n'akukozesa na ate omufajja n'abeeranga yalinakusomye bikyamu byebatagenda kuzaamu nakwerabiza nakusiimulamu byonna tuddeyo ku bintu ebyaki agambye nti waliwo ebigambo mukaaga mukama byakyawa weewaawo musanvu bya muzizo gyali amaaso ag'amalala olulimi olulimba ekyo kye mbadde njagala okujja ebimu ku bintu Katonda byawulira nga bya muzizo gyali ye muntu alina olulimi olulimba ate omwoyo guno liryani gutuwambye ng'ekkanisa abantu tulimba abalokole oli naakuba essimu mbaddeko wano kabuusu naye nga muli ku Mityana Road naalimba abaana abawala abafumbirwa omulembe guno liryani balimba eyazaalako ayina abaana agamba atya ninayo akaana kamu obusatu bwonna naabukola ki naabubikako naabubika nabufuuka bwa sisita wa bulabirira bwana bwa sisita wange n'alyoka abukuutira ndi anti oba okirabe n'oteeka ekintu ku baana be weezaalira bannange olwokuba bwana buwanvu yate bujja ne bukula magulu kagenda okuva mu siniya wano okudde ewaka nga konna kawanvu kati kakusinga n'ogaa nti kooti sajja banampita omukazi mpiti gwe tandika okumpita akasembayo n'akagaa kati nze mami tamanyi nga nako kakula bwatulimba n'ebintu n'ekiteetaagisa n'omaliriza ng'okoze eki naye bwe tulokoka mukwano gwange ffe tuyina actually okukyawa ekibi it is a must kubanga ekibi si ky'abaana ba Katonda in fact bwe kibeera mu ggwe ate kikufuula omwana wa sitaani eri mu bbaluwa ya Yokaana ekisooka agamba nti wano wetutegeerera abaana ba sitaani n'abaana ba Katonda omuntu yenna akola obutuukirivu oyo wa Katonda naye atakola butuukirivu wa sitaani automatikali abeera wa sitaani okitegedde nabikwata nga mmaliriza engero 13 olunyiriri olwokutaano sitaani naye atuleke yaleeta natutega obukodyokodyo netugwa yatulimbisa twongereyo nga nno njogera bino fenna twekyekinge liryani kubanga kino kijjidde mwana 13 olwokutaano naye kyangu nnyo liryani okukeera ng'ate kigudde kuffe abalala abawuliriza anti atekulwa ono ali mu bigezo gwe kijja kusanga mu bizinesi kijja kusanga awaka kijja kusanga awantu wonna bayibuli egamba bweti omuntu omutuukirivu akyawa obulimba naye omuntu omubi mugwagwa era akwatibwa ensonyi omuntu nga mugwe oli mutuukirivu oyogera bwogezi kigambo bw'otyo omutima atwa ogamba Katonda wange tosobola kulimba kirimbo n'omala nakyo olunaku ng'oli muntu mutuukirivu tekisoboka liryani olunaku lulamba n'ozikiza n'oba n'ekirimbo n'okikuumira olunaku ng'emirembo gijjabwako ke kabonero akasookera ddala kati gweoyagala olimbe paka graduation olimbe after graduation olimbe paka ate lwoliddamu graduatinga jjukira graduation tezimala mwaka mulamba
kakati ugenda kutereke chirimbo omwaka ulamba mirembe chijo ugenda kufuna mkwano nze mbate ngamba chisinga kukuswala muma soga dadi ni mami kati obaba kufumi yevifumu obaba kufumi obate bagenda kufuma tenga ne kisuboka n'obuta kuvuma by the way kubanga buli lwoyo gera amazima omwoyo mtuku baberawo nakuwolereza so njagala oyambala amaanyi ago bwa Katonda mu maaso ga daddy ne mami at least tuswale mu maaso ga daddy ne mami okusinga kata okuswala mu maaso gani mu maaso ga Mukama ekyawandiikibwa kigamba Matayo 10 olunyiriri olwabiri mu omunaana tiriano tuseo Matayo sura ya 10 olunyiri olwabiri mu omunaana Bible egamba bweti agamba nti sote mubatyanga abatta omubiri naye nga tebayinza kutta bulamu naye mutyenga ayinza okuzikiriza obulamu n'omubiri mugeyenda Giriani era tonategeera kimu nze ntegeddera njagana kuwa ogenda kuddamu era olimbe leka munaye okay. Nze nategeera nti abalimba bonna baana ba sitaani kati ate nze saagalira ddala sitaani ne famire ye nagikyawa saagala so tutegedde mikwano gyaffe nti okulimba kibi amazima gakaawa naye googera oba gakaayi wagakoze gatya googere gebaire ekikubewo olindirira ekiddako Katonda agenda kubeera ku luddalu osobole munangu okudduka omulabe sitaani n'obukodyo obwo bwonna.